Okusoma ndowooza kusingako okwongera okupolishinga. Olaba otya idea eri ekya? What is your idea about that? My idea, I want to say anything, but I don't know how to say in English. Let me say in Uganda and English. When I get there mu maaso awo, I'm going to what? To speak. Nandyagadde okwongerako ku kazungu, yeah, era nkaagalira ddala, but wakyogere ntya? I don't know. I don't know what I want to say. Well, I don't know what I have to say that. But I want to go in the school, but I have fear oba okuswala muli. Why? My little brothers, my little brothers goes is gone in S1, S2, but me, I go in primary. Kakati kyekyogere mu Luganda, wandyagadde okuddayo okusoma, naye ki ekikulemesa okusoma? Brother, otuula mu primary ne bato bange, because nze nakomako okusoma dda, nakomako mu P2. Kati ndaba nga okutuula ne bato bange primary, ate bato bange abamu